tuina bannaffe abamu badde balowooza nti okufa kulina monopoli ate nga nakibagamba nti death has no monopoli mu state ngeri mu reign of terror ng'etemula buli gwebebuusabuusa buli omu afa mu 1893 bwe mba seerabidde ye yali period gye bayita eya reign of terror mu Bufalansa naye mumanyi nti reign of terror oyo n'oli eyali ali in charge of the guillotine method Robesque naye baamutta nga bakozesa guillotine era bwe yali afa n'alamba nti ŋŋenda ne kino kyennyini kye natandikawo nange kyekintutte kuba nvudde ku ekyo ekibadde eky'abantu ebyo ebigambo ffe tetusobola kubyerabira ffe kyetuyimiriddeko era platformu kakati bagenda tadi abaweso atabeera ku ledi tulabe baba namusobola kubanga owa ledi abalemi kati kabalabe waiso ali online kabalabe waiso ali everywhere kabalabe waiso azika kabalabe waiso mumbaga because we are moving the message nze his excellency Robert Kyagulanyi president gwe twasiima ne tukwasa enkasi ey'okukyusa uganda n'okutereeza uganda bino byonna ebiriwo mu kitabu kiri ekyotereeza uganda yabitulaga era yabitulalika as a visionary leader that is why tetuba scared nga bannaffe babobiya nga babasibye tetuba intimidated nga ba Olivia Lutaya bali muki mukomera naye tubeera very much inspired ng'abantu nga basaanya ng'abantu nga bamachete buli webakomawo mu makomera ag'amagye kubanga gwe kati aha nze manfudde naye ate oli ali mukomera ly'amagye gwe basubjectinga to human and to physical and mental torture so olutalo lwe tuliko oli alowooza nti agenda kungaagi nga nzitire mukasirise ate kati mugenda kulaba waisi omulala I'm gonna be their faces every day Alex Waiswa mufumbiro ekintu ky'okuyimiriza programu gy'obadde okola oba okugaana okugenda ku mativi ag'enjawulo kirina engeri gye kikukosezaamu n'abantu abadde bakuwuliriza kubanga programu ebadde ekolebwa ku Pal FM ebadde erabibwa abantu bangi nnyo gwenga Alex Waiswa mufumbiro kirina engeri gye kikukosezaamu n'abantu bo kitukosa kuba kisala sipiidi bwe tuddukira ate obulimba bufuna omwaganya okutambula nga buli uncontested nze mbadde nkola debates nezisinga nzikola n'abantu abalala aba gavumenti yes baba banafu ku mazima si mumaanyi kuba wabweru oyogera ne dokita bali omunsi nga ebweru emundu ezimukuuma inawo double cabin poloti bbiri naye amazima gwe wali gwoba nako kazindalo ge gamunafuya naggwamu ensa nebaga nti nono omusajja omukulu naye yandibadde nga bwate watambula talinawo nsa so ffe tuyimiridde ku mazima yes kijja tuaffectingamu naye nga bwe nkugambye ffe tuli bavubuka mubadde temundaba ku online kimala mbadde sikola interview za online kimala kati ate obudde babumpadde kitegeeza ŋŋenda kuvangayo buli kiseera mpe obubaka n'ekyokubiri mbadde siina active youtube channel kubanga nali ndowooza youtube channel kyababuloga ate biri so inclined mbyesente naye kaakati nayo youtube channel ttiimu yange emaze okutandika okugizimba era tujja kubanga ne programs ez'enjawulo ezitali limited kweyo channel tugenda kubanga buli as we have been doing buli awetaga okuteeka obubaka ffe tugenda